Ebbaluwa yali egamba bweti, Dear darlings, wootoli sibeera mirembe mu bulamu bwange. Mpulira bulungi nnyo bwe mbeera okumpi naawe. Olunaku lwe mmala nga sikulabye mbanga amaze omwaka nga sikulaba. Buli lwe nzijukira omukwano gwaffe fembi era ne ndowooza nga bw'ogenda n'okubeera my darling sweet husband, olwo ne mpuliranga nzenna essanyu lijula okunzita. N'engeri gye ndabika nti ndi lubuto lwo olw'emyezi ng'esatu, kansuubire nti ntulisanyuka bwe ndizaala omwana n'akufaanana wenna kafeesi. Oba nze nnyina, I remain your lover, Annie Ntabadde. Okero okutandika ebbaluwa nga yenna musanyufu nnyo, naye okugimaliriza ng'enseko asakansake, era olwagimaliriza n'agissa mu nsawo y'empale. Yasooka n'asiriikirira, oluvannyuma n'agamba Anne nti, gwe omwana aleese gagambo, kale genda nze ajja kukuddamu jo. Abawala baasiibula naye teyabawerekera. Enkeera Ntabadde yaddayo ewa Okero be yasangawo ne bamugamba nti Okero waakusitula ku olwo lwennyini addeyo ewaabwe e Kenya, kubanga ebbanga ly'emirimu gye mu Kampala lyali liweddeyo, nti oba yaliko kyamugamba nga kikulu agenda amutege ku kisaawe Entebbe, kuba yali waakusitula ku ssaawa 5. Anne yatambula butambuzi kudda wa Cissy, nga kyokka yonna gye yali asuubira abalamuzi yasangayo bassi, anti okukakkana ng'olubuto lusigadde ku ye yekka awatali kitaawe waalwo. Byonna teyalekayo n'abinnyonnyola munne eyalinga nnyina mu kiseera ekyo. Baabimumuunyaamu okumala akaseera, era ekyasalwawo eky'enkomerero kyava mu kamwa ka Annie kyakulujjamu nti oba afa nti kale afe, naye kisinga okuswala n'okubonaabona kwe yali ayolekedde. Era yamujuliza ku lubuto olulala lwe yajjamu nti n'atabaako kantu konna, nti ne ku luno yali ajja kukola nga luli. Cissy teyawakanya wadde okuddamu, kuba n'Entabadde yali amaliridde okukikola. Ng'amaze okumalirira bw'atyo, baatandika okunoonya amagezi ge banaasala. Baalowooza okugenda mu basawo abazungu, kyokka ng'ensimbi ze banaasala ddala zirabika nga nnyingi ate nga teziriiwo. Ne balowooza okugenda mu basawo ab'ekinnansi, naye ng'obuzibu bwe bumu, kuba baali tebalina we bayinza kujja nsimbi mu kiseera ekyo. Ntabadde gye yajjanga ensimbi yonna baali bamunaabidde mu maaso, n'olwekyo n'ateesa bagende kulya obwereere eritalina buzibu ku bya ssente, ng'olwo batandika kusamba buli awaali akasiko konna. Tebaalwa nga bafuna kye baali baagala, kyokka byonna baabikola mu nkukutu nnyo ddala. Baanoga ebiddoddo ebiwerako, anti buli lye baali bababuuliddeko oba okuwulira wadde lye baali bamanyi obulungi lyonna baaligatta wamu. Omuwala yali yenga kiro nga teri n'omu amulaba. Mu bunyonyi yabyekamirira, ekibya n'akireka nga kikalu. Olunaku lwali lwa kusoma. Ntabadde yalowooza kyabagamba abawaka aleme kusoma nga takiraba, kyeyava asalawo okugenda ku ssomero, ng'olwo byonna abirekedde lugaba. Ntabadde yanyumizaako munne engeri gye yamiringusaamu eddagala, naye ku olwo lyaggwamu nga tategedde na kutegeera nti era yali tannaba kuwulira kintu kyonna wadde akamusimba. Baayingira mu kibiina, naye nga basomyeko akabanga mpa we kazira, olubuto lwamusiikuuka n'obuyoka okumwesimba. Yasaba olukusa n'afulumamu ebweru. Cissy yalaba munne afuluma n'atyamu, naye n'akola kye kimu era n'agoberera munywanyi we alabe akabaate kaabwe. Munne yayingira mu kayumba akafulumirwamu. Cissy yalinda munne ku mulyango, naye yagenda okuwulira ng'ali munda afeesa bwanyiza ate bw'akaaba. Yalaba tavaayo n'amuyitayo. Munne kwe kumuyita n'amugamba nti gw'oba ojja eno nze sikyasobola na kutambula.